Alleluia, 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 morena, alleluia, morimo. All right, amanyanga bulijjo yenze yekolera itongwa Solomon. Gwasoseewo leero muganda wange. Gwasoseewo era gwabasooka n'okugitambuza naye nga nsanyusa okulaba Solomon, nsanyusa okulaba Rachel Damali, nsanyusa okubalaba bannayuganda mwenna gye muwangaalira mu bitundu by'ensi ez'enjawulo mu Uganda, ku miriraano Kenya, Tanzania, Rwanda, mu UAE oba mu Middle East, mu Europe, America ne walala. Nafe jetuli eno mpola mpola mzee Dunda. Ye, abadde akyatulunda alhamdulillah. Kakati nga bwe nabaga nti munnange ogwange gutera gwakuba gwakunamya. Ogwamu gwakunyambako kuseereza video. Naye nga tetunnagenda wala. Waliwo abakomrade zibaffe oba abakomrade oba nakigwanisi nze naawe. Abatera okukozesa ekigambo ekigamba. Good morning, comrade, little boss, omimbi wango wakabi nsanyusa okukulaba taata. Waliwo bacomrades, oba bacomrades, oba nakigwanyizi ng'embwa ennundire mu kiraalo nze naawe. Balina okukozesa statement egamba nti bannange yeekolera muve mu bigambo mujje mu action. Action is better than words. Nendowooza leero kamba ani kulira eddala. Tewali mukazi gw'ogenda kwebakako nga losoose mmuluma nsinga. Kino kye tuli mu kukola kye muyita musimanya tuli mu bigambo tugende mu action. Tuli mu kuba lomansinga. Tuli mu kubajjiisa mufune feeling z'obusungu. Musegere tuli mu kubajjiisa mufune feelings ez'obusungu. So kino kye muyita ebigambo mmwe si bigambo bugambo. Teri mukazi gogenda kwebakako nga losoose ku mulomansinga. Kakati essaawa eno mukkirize bannayuganda bannange tuli mu kuba lomansinga. Mukitegedde mugenda okutuuka okulwanagana nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni nga mulina ensonga ebalwanyisa. Mugende okutuuka okuggyayo enjala mugende mweyiwe ku nguudo mulwanirire eddembe lyammwe nga muyina ensonga ebatwala ku nguudo. Tuli mu kubala gesaawa eno ebibi ebya nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Musegedde bannayuganda bannange tuli mu kubala g'ebibi bya nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Kakati mmwe kinaaba gye muli okugamba nti atuyidde tugende tutandika okulwanagana ne nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. So kino kye tuli mu kukola tuli mu kubala omansinga tutandika okwegadanga. Ntegerekese bulungi bannayuganda bannange yenze yekolera itongwa. Muganda wange Bobi Yanga nsanyusa okukulaba. Nyambaako ogintambulizeeko neno ate esobole okweyongerayo. Neema nsanyusa okukulaba nkulengeddeko muganda wange. Na buli omu ali ku live eno nsanyusa okukulaba. Ogwange gwakunamya nnakyemalira ogwamu ate gwakunnyambako kugitambuza. Antandise bwenti. Olunaku olweggulo paalamenti yakakasizza muganda wa Museveni Violet Kajubiru nga komishona w'ebyenjigirizo w'okuntikko mu ggwanga. Paalamenti yakakasizza muganda mwannyina wa Museveni Violet Kajubiru nga komishona ow'ebyenjigiriza ow'okuntikko. Naye inechibuzo eno Uganda kwegamba byeri amagero byava side emu munju yaba Museveni mwe muli asobola okukola buli kimu
Munju yaba Museveni mwosanga omuntu alina okuba minister w'ebyenjigiriza, alina okuba omudumizi w'amajago okuttaka, alina okukulembera operation wealth creation, alina okukulembera ku majje, alina okukulembera eggwanga. Mwe byamagero mukama yabireeta munju wammwe wekka, mwe bagezi mwekka mu Uganda namba. Uganda namba erimu abantu miliyoni ana mu mukaga. Abayivu n'okuba singa kube wammwe temwasoma. Njagalondeeteri okuva ku mwami Museveni, salimu sale, mchala kataha, gwenekera ekifaananyi kimu nga kuliko omu ku bo. Ali mu gawuni kaberoyo muhoozi. Mwe abataasoma mwe abaagala okwefuula eggale essajja mu Uganda. Famire yammwe ye kamala yonna ya Uganda. Eggale essajja lye likuba ennoga ale kaseera ke kamu lye litta n'ensekere. Mwe lwaki mwefuula eggale essajja? Ogenza okulaba olunaku olwaleero nga mwannyoko y'asalidde okubeera kamishona w'ebyenjigiriza. Tunuulira ebyenjigiriza ku mulembe gwa mukyalawo nga bw'abeeredde minister w'education. Mukyalawo nga ye minister w'education. Tunuulira ebyenjigiriza mu ggwanga Uganda bwe byeyongedde okusereba. Kubanga ministry erimu omuntu atagitegeerako ddala. Kkiriza oba gaana, mukazi wo talina ky'ategeera ku byanjigiriza mwami Museveni. Bw'aba ategeera ebyenjigiriza, lwaki wano juzi muganda wo abadde eggulu ng'agabira baddiikuula ssente naye ng'abasomesa b'eggwanga bamaze akaseera tebasomesa enjala ebattira mu nju, amasomero ne gatuka okufuuka ziroogi. Naye nga muganda wo ali ggulu agaba ssente asigabira baddiikula. Naye nga mukyala wo akusula mu kifuba tayinza yadde okukuba ekya akamba ti mwami wange omulungi, amasomero nga gafuuka ziroogi, abasomesa nga bali bubi, abasomesa nga baddukidde ku byeyo, abasomesa nga bagenze kukola bwakadama, abasomesa abasajja nga bali mu kuvuga boda, bannannyini masomero bagafudde malundiro gambizama bagafudde ziroogi olw'ensonga tewaliiwo ssente. Mukyala wo teyagamba konti mwami wange omulungi, mbadde nkusaba ekintu kimu, abantu bano tubakole tubaweeyo kasente kabayambeko bebbulule ministry yange gye mpererezaamu, abakozi baayo babaweereza baayo bali bubi nnyo. Teyakikola. Kakati ogenza olaba nga mukyala wo yaweereza bulungi nnyo eggwanga kwe gatuusiimye nnyo, n'ogamba nti aa naye mwannyinaze kajubiri, naawe jangu okole ki? Okwatire wano mu komishona obeere kamishona w'ebyenjigiriza. Ministry y'ebyenjigiriza y'erina okukulembera eggwanga lino, y'erina okusoosowazibwa, y'erina okusooka. Kubanga ne bw'oligamba nti ebyobulamu y'erina okusooka, n'abasawo abatujjanjaba baayita mu mikono gya ministry ey'ebyenjigiriza. Naye ate ministry ey'ebyenjigiriza eyali badde esooka, eyali badde ejjanjawazibwa, olunaku olwaleero mwami Yoweri Kaguta Museveni gy'ateekamu baddandala be. Yoweri Kaguta Museveni gy'ateekamu baddandala be. Eno Uganda yagifuula kampani ya Museveni Amos Kaguta omugenzi. Nga bw'okeera n'ogamba tuyina Uganda battery, ono omugenzi waawo ono gwe baziika ebusunjo wa Jesa Mulwana, abaana ba Mulwana baddukanya kampani ya Jesa nga bwe baagala kubanga ya kika kyabwe ya kita. Kakali bwano ne dictator Yoweri Kaguta Museveni bw'ayagala okuddukanya ensi yattu amata obuta Uganda, akola kati by'ayagala, akola gaddi b'engalye. Ministry y'obuvunaanyizibwa nge hagireseemu omuntu eyali badde asokoola ebiraalo by'ente, eyali badde alongoosa obusa mu biraalo by'ente, amuleese mu ministry edetermining eggwanga ly'enkya, amuleese mu ministry edetermining abakulembeze b'enkya, edetermining abasawo b'enkya, amuleese mu ministry ey'obuvunaanyizibwa ennyo. Muganda we eyali badde akukuula kazambi. Eno Uganda muleke kugifuula
takali ya muzei kaguta. Tigwa asala wo, tigwe lima wano, nawe lima wano, noli lima wali. Haa, nawe kakati kajubili lima wali. Kwe salimu sale kuatila wali, kata hakuatila wali. Kakati, okumanyangono musajja simu na Uganda, ngawe tuwa denga, tuwa gamba. Kwe soka webu zo muntu, alumiriwa Uganda ne future ya Uganda, oyo kajubili. Mwomufule komisyo na muministre guange soka. Kajubili. Arasani deyade. Okubela. Omukule embeze waka vina kanigi na kala chala kuchalo. Hona gendo kuri ya dineto yota amule sono mutami funge chizi mozi kwe ya siki. Hona gendo kuri. Ngane Toyota ze. Hona gendo kuri ya nganori ya ze. Hono kwa kula naba zukuru wazi. Chukana baji kula makaga we. Waya gali la wale terono. Sista mugami entibabe nombo na abona. Chajo kwa atile wano. Tamutu wala mufamu ye chisos. Heyo wananyi. We waonga na ye jazima zafa msete ya miwamso. Neta mutu wale. Kumamu mani kajaba angu mudiba za jadiba gafamu ye. Olo kuma ya gala nyo famu yoko singe guanga. Chava muleta mu ministry. Heye bie njigirize sala okuwe kwanga. Bwawa mkiriza mwato wa mtu temufamu ye chiso zinadiba geyo na commissioning. Racha ina commissioning. Bintu vya kwanga. Racha ina commissioning. Ministry singa amani mu Uganda. Museveni musajja kwe unyi sanyo. Teye gombwa. Musajja kwe unyi sanyo teye gombwa. Ye musajja abeerawo holina jana amugamba sengawe na amukabire nnaku kino munnange muse mutabani olaba ono muzukulu muzukulu wange aliye abona abona are munnanga mwana mpita jajjana abakuita jajja kagiri jendi sengawe ya ina basenga ababo ngezeseza bugezese kubata ina basenga ababa inoche nabinganda munnanga omwana ali wana abona abona. Na ye nkwe gairi de. Mufu ni womu teka. Tamutu wala mufamu. Amuleta musonga. Mubifobi ya guange vili no kuwe lelezebu wamu. Habantu abasoma. Osege. Kani Museveni. Ye muntu adira abantu naba jenyo. Ngaba ina kokola kazambi mifule jemubia. Osebo naba leta. Naba fula ba ala disi, simanya ba ala sisi, simanya bani. Chokula ba, Uganda gwanyo bulirunako. Kuwanga uliarimu chifomu hali. Si asani doku beramu. Oja kwesa anga, nga wali waba somesa. Abatendiki. Na inga lete baso wala kubawa milimu. Muministro ya byanjigiriza. Hadani haba mbani, amgana Museveni wali. Waluwa ba injinia, haba kugwa haba sobolo kole milimu ya government, haba so kuata contract za government. Na inga weba gendo sabe milimu. Baba gamba neye nyindo, ngogusaba wano. Olinamu za Uganda kumusefeni, neba gubamba. Oja kwesa nganga waluwa haba antu haba alibatne nobu were zobu runji. Elinsi ya tu Uganda. Na yo wakuba tebaina haba mani tebaina connection kumusefeni. Baba gobera bali. Wanono kusoma kutandikiro kufiri. Lata kuchari munsa chovola. Dictator Museveni. Kakati aleta haba yozi wabu samu biraro. Na haba teka ministro ibe njigiza. Kubachi mani. Okusoma mu Uganda ya kutatanada. Okusoma takufire no. Josa biro umulimu nti okusoma kwansa. Okusoma kwatandikire no wansi. Ibe njigiza biya fire no wansi. Paka waguru ngomalini zano geno sabo umulimu. Osobola okuweerera omwana wo n'oli ambaluma musajja ne weewuubira mu butundu bw'obukanzi obwa Japani gw'omukazi n'oyambala obut-shirt obuteeteeyo bw'amadalaka n'oyambala emikalabanda engatto zino ez'amasande ezookya ku musana mw'oweerera abaana n'oweerera n'obatuusa n'emakerere n'ekya nnaku abaana abo olumala okusoma. Jeba gendo sabe mirimu. Teba wabuzo inabu kugubwe nkanachi. Baba wabuza. Owango kujoze kusani sokula ba. Na yani ya kusindi se.
Tagali dictator Yoweri Kaguta Museveni tacha valuinga byanjigiza tacha valuinga papulazo tacha valuinga miaka 2 muntu jasomedde pakubuuza ani akusindise eyo na jogenda okusaba omulimu chovula ba ebyenjigiriza ye Museveni tabifako kubachi manyi ne bwosomoddamu ne bwatekawo ba commissioner abagezi nnyo oba abasani dokole emirimu egyo era terigenda kola kubanga ne bwomala okusoma nga tomulina ako Luganda bagenda kubuuza ani akusindise jogenda okusaba omulimu gamba bugambi sale ya nsindise tebagenda kuwa interview bagenda kugamba you are qualified tula walikola nda kubera yingine ya olugudo lwe Masaka you are qualified as long as you have been sent by Salimu Sale genda kwata tractor genda kalaka to olugudo njala kola mu ministry yali anjigiriza ani akusindise ndikajubiri genda kola takadi okusomere kufira dala chovola mwami yowe likaguta mu 7 akutwalanga ekintu ekitajansa kubachi manyi yake nyini ngo muntu yakuonona okusoma sikute ali Musa munsi ya tu Uganda omwana asomere emyaka 20 na atenga bwabata somyo ka koskani ya kusindise tagenda funa mlimu waona wenega iya yowe likaguta mu 7 na chemali tuyambi tutere yoka kosi emakererao kebaita ani akusindise abana baffe bakasome kubanga abana baffe ne basoma good morning map media brother amba alaikum salam abana baffe ne basoma olunaku olwalero basoma ba toge soma kwabe kuba fatoge babona abonera mafaya bagaenda ba Museveni abatamanya dokuandika manyaga Bana basoma mawulire nga basoma oluwalabu bagaveri. Bagasoma bagasuli sojanti balumika muwana. Sebo katibe bali mu bifeyo obuvunaanyizibwa. Mugwanga abalunzi b'ente. Abali badde bakokola kazambye mu biraalo by'ente obusabwente. Olwaliro mu 7 yakulaga. Berasanide okubeera ba commissioner. Yoweri Kaguta mu 7 yeke nnyini nokwasa ministry y'ebyenjigiriza mukyala we. Achimanyi deddala bulungi. Teriyenjigiriza byafa. Kakati ne bwateekamu omuntu eyekomera mu senior 2. Taina kyasalwa is to drop out. Na mukwasa ministry. Esingo obuvunaanyizibwa mu ggwanga. Tubale tukyali kugwandika ekozi. Bate yine embuze w'emmense ebirime byonna ne zireeta kajubiru. Tubale tukyakabira wa neighbor. Ali n'owaffe wuna tukutukidde mu ngalo. Katumane tucha gurube nechi zibu chandia nati kataha. Okuwera mu ministry. Esinga obuvunaanyizibwa. Esinga amani. Esinga chitibwa. Mugwanga. Tuwatulia uo. Nganeka jubiru. Asoma mauli renga asomoru walabu asoma agasuli sengaru miko umwana. Naenga zimureta. Nange nzize. Naenga kajubiru. Bwamubuza wasoma chenka na chigwe. Webagala oteka mu ministry determining akulwe gwanga. Webagala oteka mu ministry eronda abakulembeze menchera ebateka teka. Webagala oteka mu ministry eteka teka abasawo bencha. Webagala oteka mu ministry eteka oba engineer abateseze ebibuga byegwanga abencha. Kajubiru Violate agenda kugamba ekyamazima simanyi. Hey, just to leave baba, nzitagala kunda banga mbona abona nti baba wange yanjagala nnyo tagala kunda banga mbona abona. Kakati Uganda yongensi. Nebera nga company yongensi Muzeye Amos Kaguta tata wa. Tibo bakera bukezi. Gwekwata wano, gwekwata wano, gwekwatira wano. Mweche mugamba mu Uganda namba. Familia yam. Yesingo kutegera. That is the question. Eno Uganda ni mwabantu. Milioni anamu mukaga, almost anamu munana. Mweche mugamba, baka jubiruwe basingo kutegera. Bano, asoma mauli renga baga surise. Hoyo kajubiru ataswa adoku wandi keri nyaribe banu wibaga abakola vorongotu. Potunuri handwriting ino gamba unajakuba musawu. Umanyeda, nabu wandi iko uvinga bagamba uli musawu. Kari beba kajubiru. Nibu waba wandis, ugamba unajakuba musawu. Bwela lesemu ministry.
Esingo buvunanyizibu mugwanga mugwanga bali gabanya gabanya munangi bobe bagezi bokka be bategera bokka Museveni bero mukulembeze sorry bero mufuzi ani kajubiru nawe nkulese bera commissioner ministry byenjigiriza katamira dyo mtabani wa fomuhozi bera omdumizi wa majo kutaka salimu sale tukuje kubudumizi bwa majje kakati tukuta demoperation wealth creation jarati kataa vayo ekaramoja tumaso kubaba koro dinoza weddebe tusima biweddeyo kakati jangu mu ministry yebyenjigiriza kano kasinga kafe chitape ya katulekera bana ba mama mweyagaye tulie tunywe bana metufuga basiru na ye tulichizimba tulichizimba mtu nyonyoke dinetugenda kwabika esa wayo na muleke kufura Uganda it is not a monarchy buno simu akabaka kwatirao kwatirao wegundi kwatirao wegundi kwatirao no way Uganda nene nyo kubasinga bana Uganda bategera nyo kubasinga mulemeseza abana abasoma emirimu gye basoma okutuula mu mifo bye basoma okukola ebintu bye bakenguka nga muleetawo bano baddandala batafu b'emitwe ky'ovola be bizimbe bikyakuba nnyo abantu anti inginia ya kwasi watena yo kuzimba parliament muto wa Museveni tabimanyi yande ya kwasi bwa ogwo kuzimba Masaka Road ye ya wasa muwala wa Museveni tabimanyi adate basomenze mansomera abantu abo e family si abantu bayivu ba never dandala bali ya si abantu bategive temuli mubai na degree ya deka diploma njogedde binene ya de certificate temuli nene bakera kumacha ngabalaba alina okubera minister wabwe alina okubera commissioner wabwe alina dumira maji wabwe alina okukola kino wabwe no sasira zininje gasima nyamba di simanya kino kinala byikurunga chikuba dance che chanierweru mochizina tisagambiza kulwa PDF muli amagumba abasajja babakanyukira amagumba ngenkoke mazo kugwako Nebisa gambi za mkunyunyu ntevigayemu Bili kumakombo bili ya Neseo wikula gabisa gambi za Mweraba nangi UPDF Eno emu DF This is not UPDF Dino jiri ya familia ya Museveni Tericha aliri ya Gwanga Muli ya bukonko muka Gari ya ugasa gambi za no gabu za lokechi aliwa mwe Paulo lokechi na ya sagambi za ako Ya sagambi za kona ye. Ali walero. Na ye ya tutisa tisa ko. Ye no mwete gifokwe kalakasa jangune kofini. Ye ya gena ne ye mchigo nga genzo kuna weo je ya guwa. Sima ya bloody kiloti bombo kilati. Ya gena yo ne ye. Kufe na ya ni mula mulero. Fe. Ya ya yogeza bogo. Hako bogoka. Ngera na we lor woko bogoka. Na era na we. Ojatu katayimo gende Nga makombo giba kuwa na wala batocha asani dekugalia Eno family affair Eno company Yafuka ya family UPDF Siya mwe Mwemuliba koziba family eri Mwemuchituwa nente eri fam Mwemukola masamba Gamuse yowe likaguta Museveni Nobilaba angabisa gambiza Kumakombo Kano time jatuka na makombago. Baba labe ntemucha sana kugalia. Eliminate. Baba eliminating. Memujia musa gambiza. Fetu wali kulabiyaba nene emire mbe ngalo. Fetu wali kulabiyaba nene emire mbe ngalo. Nenga Uganda eno. Pajipula gundi yawe. Kabondo kabu. Holi na ja. Na kera narimba abantu. Tibanange malete debo nabasome kwe Museveni mbulire ebibala ebyakatukibwako mbonna basome mbulire ebibala ebyakatukibwako mubonna basome
Bameka abali mu government yo sebo watu wakusoma kugenda kubona abona kusindika bigali munsi ndagayo minister wabo nabasome kale hizo kubaya gulo ngatebanna kula ndagayo omukozi ya government yenna omu office mu ministry yonna nga product yabo nabasome woka kasanti bo nabasome project namunyo wajireta kulwa Uganda kulumirirwa Uganda abana begwanga basome ndagayo project yemu ndagayo product yemu eyabo nabasome ngeri mu government yo bokera kumacha nosige bijanjero Mutaimi yaba kungula mami suvira muntamwe uwe waka. Nga jebiri. Ngoso biri ya kumana obyesi misanti wasigabira mu. Gwobo wese chitanda. Nenga gwetoso atisulako. Chegezo wese bi. Benzi mwebe wese motoka. Buli mukozi wa yaba ino kumane benzi. Chitegeza antie wese burunji. Kakati gwabana bewawesa mu UPE bobo kakasa barunji lwachi toba we mirimu mu government yo bobo kakasa anti UPE yajja kujuna muntu wa wansi bobo kakasa anti UPE yajja kuongera ko kubugumya bana bagwanga besero bwongo bobo kakasa anti UPE wajire to funa bakulembeze bencho baba weereza bencha Ndagayo omuntu omu mu government yo oba ngakolanga commissioner oba nga secretary oba ngani mu ministry yonna ya Museveni oba nga RDC oba nga chino naye nga product yo ya UPE Mami Yoweri Museveni bobo kakasanti UPE inachegatta kuba na Uganda era wa director Kustula byansoma mu Uganda. Tulage yo. Abawere zabu. Mu government yo. Nga ba UPE product. Biowe so ino kumaking us sure. Jinae viku nyumide. Mchala wafumbe meri na kuganze sagala. Weke ngeram. Naoka mama nakate nono. Arabi kantele demu kanyoka uri. Yeru achitari denga te ajifumbi. Kakali nae Museveni, UPE watu wabutua. Wali imbira koba za deba fe, abana ba mweba genda soma kubwelele. Ero yongero kuba bemi solo. Chokate chenaku, tinabana ba weba malo kusoma. Toba ganya kuweleza. Mwifobi ya bufunanzi wa mugwanga. Gado wali olimba, tinjagada kuleta UPE. Kuongera, kuba kubwereza. Kubaweleza aba gunjufu aba kuongera kubangula bantu aba naweleze gwanga encha ndagayo UPE product yemu gwe musajja gwe sekalimbira ngeri munda mu government yo leka kuudisa banna Uganda ebyenjigiriza tobitwala nga nsonga ebyenjigiriza gwe wenyini mwami Museveni wabyekakkanyiza ebyenjigiriza Wabifule cho kusanyiramu. Ebye njigiriza. Wabifule vyo kubala atiramu. Chovola bodira kati. Abantu. Haba ino kusokola. Ebidalo biente. Haba ino kumanyente. Obe. Suze warunji te walibusa. Kondida abantu haba ino kusokole. Mifule jeja kazambi mubyalo. Bole semu ministro ebye njigiriza. Simanya Violet Kagubiru. Hala sovola na kuandika linyale mugulamburu kufu. Hasoma maulile. Ngaga soma muruwalabu agaveri kudio na jati. Hama ulile asulika masulike. Haba anga rumiko umwana. Hawe muleta. Kwe kwanga basulika hama ulile. Heye utambale wafi. Hesene ne yasoka batu gamba nga mujirumike. Indala zikirile. Mujirumike mutete. Kakati wato sister uwa asomama uli. Gwole semu ministry. Esingo mufuna nizimu. Mugwanga. Mbunaye. Aweleze. Na ye dictator yowe likagu.
Museveni. Kale Uganda osobola okubenga simu ozalibwa. Naye kubyekoledde mukujja ngesati ye kundi Museveni toji. Kulwale osebo kusero odio inane famu. Atisi wali tujukideko. Echo. Chala wona aserebya ministro yebya njigiriza. Tuba tucha mugumide. Tugumide chizimu chwa kufuka kuburi yorina jena hapa mako upambi. Aitane sister we. Habana neba some mirimu. Mirimu neba tajiba wa. Baba buza niya kusindi se. Heyo kosi. Heyo ntongu likati. Ya banga makaga mwenga makama tendo. Akafamu abantu abategeera boka. Mwe mufaba general. Mwe mufaba minister. Mwe mufaba ani. Mwe mufaba ani. Mwe fudeba murunjomu. Museveni ole medo kutikiriza. Tenzo asetanula. Ate yekole ngala yolinda kola ngala yigwe. Olinda tujetu kwati ya kulusanyu tukole mungala yi. Olioko manyenti waluawo. Na sino burunja yafa mudiro. Na yole mede mudiro. Na limo burunji. Atera na nyuka. Buli chintu. Chirino kubako. Newe chikome kerera. Olaba no muntu asomuka. Atuka na akomeka. Na yegwa atakomeka. Bukule mbeze oba musibira mubo. Olo oza bakubumba muchi. Olo oza bakutonda muchi. Enough is enough. Dictator Yoweri Kaguta Museveni. Yona tuwali bigumide. Neto jia kutule tila basoko ziba kazami mifuleji. Muna oba tuwale. Hebifeyo vunaizu wa mkwanga. Batuwale ministry. Editamining. Kulwe kwanga. No way, there is no way. Hecho nganyi. Hecho nkolachi. Nganyi. Manyoku. Afulage. Kudigree. Njokede chineni. Certificate ye. Hela mwaba ine chineni. Haina baluwa za kari mwezi. Haina baluwa za mujiji. Hewe ya soma. Hekutani musango na webi runji. Na yomuleke. Halawe lezemu ministry. Hekule mela mguango wakari mwezi. Wakate chisimo uomu jiji. Hoyo kajubiru. Kalo gara tule tena. Hava kubibama buloka. Tamu jeno chaya rude. Fetuli mchintu. Hatu wabo na wana nyeba nebe za tulaba. Tabatu wala mufamu ye. Tame istoswa na kubesi gisa famu ye chisosi. Seba ataba leta munsonga za kwanga. Batu wale mufamu zobo woba lumidiru wanyo. Batu wale mubikampu nibyo bidato miliki. Simanya fresh dayale. Simanya angabi. Chima tuwa aleyo. Batu wale mkasa siro uo. Leta kubaleta. Mubifo. Ebi obufu nanyizimu. Mugwanga. Wama enzeye kulira itongwa. Negene deno kwe gendela. Tsk.